Ntunulira ku bintu ng'ebyenkulaakulana. Bw'oba toyagadde wammwe tewasobola kulaakulana. Tukoledde Uganda ebintu bingi, tukoledde Kampala ebintu bingi. Ebintu byennyina wano mu Kampala tusobola bibala. Emizannyo gye ntungudde mu Kampala tusobola gibala. Kati this is high time nkulaakulanye Luweero w'enzaalibwa ku butaka abantu bange nabo banfunemu ate bafune mu byenkola. Nolwekyo kye kiva nalowoozezza fayita eno giteekemu. Bagirabe nabo banyumirweko. Bawulira bikonde, bawulira bikonde. Babyagala tebabiraba. Tebalina nawe babijja. Kati mbibaleetedde Luweero ate for life. Luweero egenda kubeera nga ye home ya great strikers. Ge maka ga great strikers. Era we tugenda nga okusinziira okukola ebintu byonna n'okupulaninga ebikonde mu Luweero district. I command so.